وبركاته. الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء مزينة بالنجوم، وألقى في العرض جبال كالرخوم، وبنى بحكمته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم إذا نفخ في السور فإذا لحالك يقول. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حبيبتي الله جل جلاله يتيكو كويسيما omuntu okwange naawe mu bulamu buno obw'ensi, obulamu obwakabbuli okugenda mu essaawa yonna, n'obulamu bwa kiyama obwa akhira. Success yagiteeka mu kintu kimu, la ilaha illa llah muhammadun rasulullah, yaani yeddiini yenna anaabeera nakyo nakinywererako, nakiwangalirako, nakifiirako, agenda kuba awangudde ku duniya kuno, mu ttaka ne ku akhera. Oluvannyuma lw'okulaba makanatu wa manziratu la ilaha illa llah, netulaba muhammadu rasulullah. Leero maana la ilaha illallah, amakulu g'ekigambo ekyo abange kitegeeza ki? Tukimanyi ekigambo la ilaha illallah kitegeeza ki? La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah, tokkirizibwa kusinza kintu kyonna okujjako Allah, tokkirizibwa kusaba kintu kyonna okujjako Allah, tokkirizibwa kwesigamira kintu kyonna okujjako Allah. Amakulu pulogulaamu zonna buli kintu kyonna Allah, ebintu byonna la la ilaha. Obwo nno bwe busiraamu, obwo bwe busiraamu. Allah jalla jalaluhu tusinza okujjako Allah la sharika lahu, tagattwako la sharika lahu. Kitegeeza omuntu asobola okusinza naye ng'amugattako, olwo la ilaha illallah befunye ebituli, olwo oba ofulumye mu busiraamu. La ilaha illallah, la ma'buda bihaqqin illallah, falihaqqu anna ma'na kalimata tawhidi la ma'buda bihaqqin illa ilahun wahidun wa huwa allahu, ya Allah wahdahu la sharika lahu, wahdahu la sharika lahu. Tagwana nga bwe yatutonda, bwe yatonda ebintu byonna nga tayambiddwako, era kyova olaba la sharika lahu. Abantu balina ekigambo kye boogera ne bagamba nti mwe muyina obuyinza obutta eswala z'abantu, kubanga tugamba abantu tubajjukiza nti oba oyinamu embeera eya lubaale ekirungi, ab'ebyobuwangwa bannalubaale bavuddeyo ne bakinoganya ne bagamba eddiini yaffe lwaki ebulijjo tubagamba, lwaki omwana oyo abeera ku ddiini yaffe,
era luya gami na gamba mwenga mugamba tine dini ya mwete bajikwata ko fenga muli kuyafe tukagamba ntie yo nzikiriza olaba esola fenga titunna jitta gweke nyini gwajetira kubanga omuntu bwatandika okusala nasomeddwe gula we sala subhanaka allahumma bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha isti'adha then bismillahir rahmanir rahim kuweli nyalia allah jalla jalaluhu wait seki ndio msasizeni alhamdulillahi rabbil alamin nanyi ni matenda amajjufu omulezi w'ebitonde byonna arrahmanir rahim owekiseeki ndi omusasinyo maliki yaumiddin omufuzi owolunaku lw'enkomerero awo noli saafi ndozowulira maliki ya kunna iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ayi allah gwe nesinza era gwe nsaba okunyamba ayi nga oyina yirizi oyina ebyoya byannamuŋŋoona era malayika zigamba leka naawe oli muyaye eyo aya toyinza giyitako ngaoyina akatanga mu nyumba wallahi tusobola eyo aya kugamba nti nobato gwekenyini nyini kubanga byosoma byawukana nebyokolaki osobola ogiyitako ngaoyina ebiyenje nga muwale timulimu ebintu era malayika zigamba awo bamushirikunawo tibasukkawo weewuunye muqaida yabo olulimi oluwarabu ebbanga lyonna ekimanyikiddwa fa'ilu omukozi yasooka then mafuulu bihi naddako bwe bakozeeko ekikolwa mulimi olwo ya qaida naye wano mungu yakyusa ekyo bakiyita okukomeka yaleeta mafuulu bihi akolebwako ekikola n'amuqaddama ku fa'ilu amakulu nekiva ku qaida emanyikiddwa nti bulijjo kubanga buli fa'ilu wajja omukozi buli wajja tumanyi mulimi oluwalabu addaku fa'ilu fa'ilu buli wajja omukozi addaku mafuulu bihi gwe bakozeeko ekiki wano nno yakyusa kubanga oluwalabu tulusimbula mu Qur'ani wano mu aya eno yagamba iyaka na'budu iyaka wano mafuulu bihi allah gwe tukolako ekikolwa yakulembedde iyaka na'budu kubanga muluwalabu kisobola okubeera na na'buduka fe nahanu na'buduka fe tukusinze ekyo kituufu naye wano iyaka na iyaka iyaka gwe kubanga mafuulu bihi allah yakolebwako ekikolwa kikolwa kyaki ekyokumukola ki fa'ilu yani yeffe kati akyusiza ekimanyikiddwa omukozi najja oluvannyuma lwa mafuulu bihi ekyo mu luwarabu bakiyita kukomeka tebaayo kirala buli wakulembeza mafuulu bihi tebaayo kirala kubanga na'buduka wa nasta'inuka ekyo mu luwarabu sikasebesimeki na'buduka wa nasta'inuka naye wano iyaka yani allah gwe nahanu na'buduka bwekyandibadde ffe tukusinza abakozi nasembayo naye wano yesoosa mafuulu bihi yakulembera fa'ilu ekyo bakiyitanga boolaba ennyukuta bwejja buli woolaba innama kitegeeza teri kirala nga bwe yagamba innama sadakaatu natandika okutematema
emiteke jifuna zaka tuteke rido kuyingizamu bibiru kubanga yalete nyukute ekomeka innama sadaqatu lil fuqara natandike miteko munani tuteka obu kujugujju atisimanya mufti atisimanya gundi tumugulire ke moto kebyo bibiyo mungu yandi badaji tekawo yakomeka wano chitegeza teri iyaka okulembeza mafuulu mbihi tewali chovula ba ayati nyingi nyono ya gamba shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa yakakasa Allah ntiyeka yateke dokolaki siba chwezi ya abawisi sana abanyankuli na abanyarwanda balina abachwezi abalanji kijuzi naliko mwankuli nga banga mani banga baseka tuwakala tukua manyagaru bali wenu abalanji nengena nganga higa nganjigo uru nyankuli mpola mpola abalanji abachwezi biba kabona ba abu ngano hula ba abantu ba inalubari tawidi nona genza ingi la abantu laba sobe chinasi babayo ngomanya tubali mubi ngomanya antibantu banji bantu banyize obusungu bokaboka bibalina era ali wabantu nga nebaba basanga mukubo bajjake emitwe nero akuba tuta abantu abo batambulira mu bukumi bwanje nengo busungu Allah anayi era buli wokola ddawa nga abantu tebenyenya mala tumanya tonnakola ne buli webenyenya ngomanya ekitegeeza ebbanga lyonna lyonna okimanyi muno baseeka bandi banga tubadde tusomeza tawhidi nima biga kau wewe seka na msenya chika mchiyo gana gaba na ye ngo ina hili zili ya pina we mwala manzani ya bantu bawa wa muka kwa la bantu kulikia wa dosa langa wa inevi ya vitu atinga chichitu katiala jala jalalu ya kakasa mtino bishaka obu shoboroshi Allah ya kula shahid Allahu annahu la ilaha illa huwa nti Allah aliatia ya sinzi watia si Allah ya kakasa eka wabula wal malaika tu neba malaika chubachi kakasa kunamba satu na aleta edabe tulibanga tusoma fadhilu li ilmi fadhilu li ilmi waba fadhilu li ulama zino ezimu ku aye zilaga kima ya wa mani inda Allah vakume banda Uganda bata manjitiba chaba walimu ndiko kumanyira banyira bawalimu umwalimu natano kwambali kanzu enyirira anti agamba mutino ajja kutia atia mujja muga matinda lya sente za mu era halla no malo yabara ku kanzu enyirira ngo ino bwa imamu e wantu ere sala ya dhuhri bwa ngabe kona ko soko je imamu mulabi bi mulabi omwetegereze kanzu yayambadde badde simulabire gendo de omusajja najja nakuwa salamu nga bweyetegereza najja nagamu ne kanzu eni eze kanzu mwede muzimanyi ezo kanzu ze Dubai mitwala ku sente zaffe kwe bali ne banemuli babi kyovula ba ezimu ku fitani ze twafuna mu umme eno n'ebigezo n'okubonabona kuno kwemulaba abantu basitula abantu bakkakkanya abantu Allah be yasitula ate ne basitula abantu Allah be yakkakkanya abaolimu tebakyalabwawo omwalimu omuntu amuyita ku mukolo ogwannika ogw'embaga ng'omwalimu abaddewo mu bintu byonna nga tagenda kukoma kuwoowa wabula yagenda okubeera mu bulamu bw'aba n'abantu ebbanga lyonna naye olumala ne bamuwa emitwalo ebiri ekinene nyeeki omuyimbi n'ajja n'ayimba eddakiika ttaano ne bamuwa obukadde buyimbi naye nga buli omu n'afuna ebizibu bajja babuuza ani yabawoowa mu America nga mwina kye mwagala oli mufumbo ntiye marriage certificate eriwa eya supreme aha ani yabawuwa buli kaseero dda kuima naye emitwalo egi ekinene naye omuyimbi ow'eddakiika ennya obukadde bubiri kakadde
chovola ba tufunye omusiba emisala mingi mu kibuga ba imam sibe batekeddo okubeera kubanga abatekeddo okubeera ba imam abana basoma ku bilali ne bugembe ne ku bayi na basoma ekatumu abasoma ku baseka bwe bala abantu ne tebaba wakitibwa ne bakwate kubo ne bagenda okubeera eyo bonna abaana basinga obungi bagwera mbiri kati ebintu mu kibuga emisana giba gyakutetenkanya ne walawo omusajja omugezigezi abeera ng'asabye omugagga we basaalira asaza sola za akaama dhuhuri n'asiri n'afunayo omwana yakwata Qur'an asaze magharibi neisha era nga bujja n'obuuza n'imaamu n'agamba nti naye nga tasobola kusaaza magharibi neisha atetenkanya zino ezakaama kitegeeza tastahaqa abaali bateekeddwa okubeera olw'okulaba embeera gye babayisaamu kubanga naye ayina omukyala alina abaana mwagala bwesaagisi ne bakwate kubo ne bagenda abaana bangi bali mu kyondo kya buwarabu bali e bulaaya naye nga tebagenda nti nno baagala era essaawa eno omuntu atiisa n'omwana we okusoma obuwali naye nga wallahi mu nsi muno teri kya bbeeyi teri kumala kusinga muntu kuba muwali gwe njagala ombulire saudi omanyiyo bayinginiya bameka njagala wano omuntu ampa bayinginiya bamanyife saudi babiri nkuwa emitwalo kumi bayinginiya saudi oba kale abasawo naye buli muntu bwe nkugamba oyogere bayimaamu buli omu abamanyi teri kirala kyabasula si bayinginiya naye nga bayinginiya saudi gyebali abasawo gyebali ne buli omu amanyi sudaisi tamanyi nakwogera luzungu ne ensi yonna allah yamuwa obugagga fi duniya teri inginiya ayinza kuyita awo saudi nti abantu bamukuŋaneko nti bamukwate bamwesige nti aveko baraka ne bayinginiya banne tibasobola kikola vorekangazirbawo nga baani abo bakuŋaanirako nti omusawo ayisewaawo musaudi omusawo ayina diguli nsanvu yasomera e Hong Kong nasomera e Italy nasomera e Japan nasomera e Portugal nasomera e Jindi na okumanya oyo omusawo omukugu eddaala lyaliko asobola okuoperatinga kamuniera nakakola operation nakoza mu kibumba n'ebyenda naddamu n'akatunga nekaddawo nekatambula goyo omusawo omumanyi eddaala libatono eryo ne bwoba nga oli ku ddaala eryo teri muntu ayinza ngaolina woliita ne bakuŋanireku nga bakuŋanireku bati naye ate sudaisi bajja bamaahi amagye gokka si nti n'abantu bagenda batta wabula bagira abantu baagala bakolerako shiriki baimaamu shafi ila qiyami saa amanya gakyayogerwa baimaamu abu hanifa olowooza ku mulembe gwabwe tewali bayinginiya baimaamu ahmada baimaamu lbukhari allah yabafaddala ku duniya kumwe mu kaburi ne ku akhira olowooza tewali bayinginiya olowooza tewali bayinginiya naye abamanyi olaba musa olwokuba yali mumanyi yali nabbi musajja mulongofu buli muntu ayagala kutuma mwana we musa amasomero musa ne firawuno adde yali kabaka nga mufuzi olw'obwononifu teri tulaba nti nabashiriku baje teri ayinza kutuma mwana we firawuno olaba n'abayahudi batya okutuma embwa zaabwe falawo allah yamuteekako dhilla fi duniya wa fi lqabuli wa fi lqiyama bwatyo allah bwakola abasajja ba abujahali abaali abalangira olwokuba bagaana eddiini wadde bali basajja balangira allah yabakkakkanya naye abasajja ba bilaali abaali abasajja abaddu ba salman alfarisi ba shuaibu rum olwokukwata eddiini basomayeni allah nabafumba bwemunasomesa abaana bamwe eddiini bagenda kuba babitiibwa nawano Nuhu mbuguna kati akyavuga olaba nabekulubesa obwekulubesa kuba okuteeka obuteesi sente mu bawalimu bakasule eri kuteeka buteesi sente mu bawalimu kati bwetuligira kubanga ne umma ennaku zino ate ddidde abantu alla batasitula ate besitula abantu ne bayita omuwalimu mu Afrika wano mukumunona wewunye tewali kitambula nga tannajja
abagagabo nabona babawo bali mukino liko tsala batu sedda bane mulimu aliwa bane mukubileko teri ayinza kweta antara kujja wano kutandika abamu necho bonabona basala bazali bambo silala bane mulimu aliwa era bwajja nibaliyo kabavaje bavude ne mamuri kaga nakola byakoze olumalo okumusibula emikolo bwejigwa bane lwani abantu ala seka gwoba wandi mutute gwe obandi namwane emitwalo ebiri bandi nye boda seka seka ndozali afuni boda ajati oinayo kumuchere tuwe kuseka azalile kubana be nzicho wala sike na kumikolo jabantu iye kwe nzo kunete kakono mpita kumikolo gonso bola nze kasi mbuzi hela kama nyiro umwani mwaina abana ayina omukyala mwagala abasomese ni bwino oyo tamatiza kulandi jasoma yagikwata naye simpomo yerabirabira nnyo gwe byakulana bimanyi gakuleme kuddamu kutema nyama gwe byakulana bimanyi omanye mpomo netali mpomo oyagala kulani omuntu aterabira kitegeeza inajiwa biseera niyo mukyala n'abaana tubanyumiza nti noli mukula nibalina okuba balina okunywa mwagala akole ki sekumwa seku yabantu nali situlangako waali wamba nibwati okuba nibwati adarasa ebintu byebyagatta omanyi erimu eno bw'oba ogatta bugasi bintu abantu abatulawadde tebalina kyebamanyi byoliba bimala nebiggwawe mwenye osobola okuleeta obunyonyi nogira zino darasa tezibeerekamu era mwagala ennyo baseeka bamwe ababeerawo mumandiko teriikirizika nga buli wiiki omwali mwajja gwe bameka gwe njagala mufune yaabo walimu kubanga omwalimu asobola okujja onaga n'abawaamu abantu nebacyamuka sekasubi ojomu edarasa nayogamba waayi tukuba mudarasa bakuvuyo manye seeka eyo nayo nabanjagala nyondi abaalimba ne bwana abajja buzibu sini yangu nzoba edda ndi najja tinga tulina we tuli naye nga twogera tulina meeting naye ngaobwongo bonna bundi ku darusu yali dina obakati sinakola namuraja kyokka wenye byoyogedde mu jjuma byoyogera olina okukola ogwejjuma olina okukola gwosomesa ku mbande ku mutajjaazi olina okukola wakka bannaye ngaera mbikula bwe nti ebitabo nga najja tiwangamba naye kakati gweri naye abannaye oba naye ngaobwongo bwosika teri bunkenke businga bino nebiseera ebibeera n'omukyalo bikubula nayebamuba nemukakanya abawaliyo that extent nemusula awo tuyingiddewo buyingizi naye mumaaso awo omusomo gujja kubanga nago tujja guyingiza mu tawhidi nja kubalaga okubeera nga olina omwana mu P7 talina wadde ejjuzo nti toba musiraamu mumaaso awo tujja esaawa abiri tusabe busabi bulamu ate tetuli wano anti ebyange mubimanyi tuyiwawo buyiyi omwana ali mu P7 talina wadde ejjuzo ya Qur'an bwerina ojja kubufuluma besewabi tujja nti inshaallah tusabe busabi buki era weeteeketeeke kubanga ogenda kufuluma P7 talina wadde ejjuzu asomera simanye mu senti gundi ekyo kitegeeza nti bino ebya allah bine mabega biza mabega mutima kyekirimu ejja kulaba gwenga ofulume gwesawabi wanu ate kyankola bulungi nti nza omukubasembayo mbanjagala wiikendi muyitire mbawa walimu bammwe owaye kagambi bwe kati gwerinda P7 tasobola kusalira mayiti mwana tamanyi kwazina ofuluma era wange oli mukifo kikyamu naawe olwo tukugase kuba bujagaali gwerinda
Allah jali chagamba kakasa neba malayika wa ulul ilmi qaiman bil qisti la ilaha illa huwa al azizul hakim bakakasa tewali wasinja mukatubo kisinzo kujakana biyonna Allah jalla jalalu wa gamba kama kala ta'ala Allah ya gamba wama arsalna min qabalik min rasulin illa nuhiya ilayhi taina kubabaka bonnago yatuma before kuva ku abaka bonnabe yatuma yabatuma nga abatumi obaka bo yabasako annahu la ilaha illa ana fa'budun mugende mugamba abantu nti aliyomo Allah mumusize bonnaba nabbi bajjanecho bonnaba bajjanecho chokola banga tunayogera bilala mu famile yote tekedo kogera sikire vuna ampale na kunyenya rugano bakuwa bati omu kisanga mulimu ku mikolo gyo kumanyagana abantu ba famile bo manyi ntindo banji bashiriko mutandiko kogera masala gete abanyi mu mukwe yesa musala ne mukwe kali bila byoge ya khaboliko boliko ba mushirikuna buli omama nyi famile ze yimirira mu famile mu kumanya tulete bya dua manyi musomanya dua zana bareke bareke soko yogereki ni chulo sidana ebe tuliku wata balikiba sume duwa wacho ingina mbiya duwa bagano kusami lolewe bata kube emigo nga basenga webali yoge chokola teli jihadi ya singe okuimi ila mufamire ni bagano kwa kusami la kufu Allah bajia kufuma nyote ikedua kunyoela nyote ikedua kusoko bagano biyeli kuru siku bagana kusuma duwa baliki baliki basomed dua baliki basomed dua soko bagambe tawhid kuba basale bine baliki babisale kuba bakoyesa baliki bakoyese soko banize kukino kubanga bogambe birevu nempale bangi bayina obuyumba buli omwana amanyi famile mwava mukunganya abantu basoke bibiri mu famile buli omwana tamanyi kikati tomanyi banganda zo abange tobemanyi abanga basilamu salamu alaykum tumanyi wanganda zi okuyimirira okubagamba nga mukunganye nga nsanvu mwedira mamba nubagaba nayi basenganze ndi wano ne mamba angiria ogobe dua oli mugobe waji wayono niko kutuka kudaliri kanu kanga iseo kuru ayendala walakad ba'athina fi kulli ummati rasulan ani ibudu Allah wajitanibu ta'ud ila cheche indala was'al man arsalna min qabalik min ruslina aj'alna min duni rrahmani aliha yu'badun iwala alla yagamba dhalika bi anna Allah huwa la haqqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatilu biyonna asanyi zao wa anna Allah huwa al-aliyyul kabir iwala alla yagamba matakhadha Allah min waladi wama kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaqa wala ala ba'duhum ala ba'din subhanallahi amma yasifun izo nache ngendo kukira wa neno nenja galansu kinsumizi neno insha Allah ta'ala wudnafuna Allah jalla jalla yagamba amittakhadhu alihatan min al-arru وهم ينشرون لو كان فيهما آلهة لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا والله حق والله ينزل لفسدتا وبقوا ويتي نغلس كمومو ولا بفاميلي فاميلي سينغو بيرا كودالي مونو كازيو ايو فاميلي سفارا nge amainja boina no mukazi gani era na mumwezi labanga amainja gegamu dine gwango kubera ka kalembereza generali alifugo ya salau
tuba kubanga tulinga South Sudan ayeye nga kiri awe nga gionima chiyala neri no oh chubula bukirincha kayihula nitumukunde mbaguri habira nimu kudumi wangekoze stimba atuyo nente ningamba anga okusume bitabunga mulibanyi na gamba musomi ya vire nyo kubanga baganda be olabi oluganda ateche ya kola na kole chine na uwaru stimba tuji yakoze bebaso mo kenyanja nga alla mazoku zinga kufira auna arazayo e palestine bait makdas e bujajja jibaza kubange masiri tewari wawe niyo mtu noma lomu mwaka mbuli mchibuga tube na kujiba kuzara mufune ebizibu ebintu biganye okutambula butagenda kwa mwe tunuri ya Musa abakwata abazayo era na jalla jalalu wa mugamba na mugamba tinno kubanga oyabalagira oba mu maida awo mutihi awo ndoza mutihi awo nabagamba mugende bait makdas ensi ya mwe wali abasajja batonotono mubalwani semujja kuwangula okumeya bani Israili basajja bazibo bana ba Israili abayudaya Allah mazubba obazikiza Firauni ya wabunya abunya bala bina ku bagamba Musa genda n'omuleziwo mulwane fetula na tuto de bwe muna amalo kulana tuje tuyinge langa niba ne abayudaya si bazibo kati kuvalida era chokola ba abasajja babiri rajulani mimbani Israili baba gamba bange tugende Allah ali wamu nafe baba Allah yanyiga nabateka muti ene aka makumi ya au maida nena abasiza nabasiza ji manna wasalwa enkoko enjo ki okuva mu gulu kijulo nkoko njo ki okuva mu gulu no mbisi gwenjo ki asal kuva mu gulu ngabalia nira batuka kasana ngaba ene mere yo mulundi ogomone da Musa gamba mukama awe to agala kuyomo taka bannaye bazimu era kati sawo ne bali ku top yens omanyi bati aba yudaya balwana ngano nina abawarabu kubanga buli omama nyimune kubanga ba Uganda kubanga mu Ismaili mwe muva nabi Muhammad mwe muva abawarabu mu Isaka mu Yakub mu Isaka mu mvara ya kubani Israel baba mani aba yudaya abatalibas baba mani era bali kuto bibafuga America bibafuga bazibu tusabala jela chovola buli program zibakola kusanya udini baba mani chibakola bwe mutenyereze kusumi na mugenda nabe shiroge bitu wa Allah jalla jalalu era ya bazabi ni wadde Palestine nino maro mwake bi inshallah tutala bitu nabatu mukuyungo Luganda wanu ayati ezimu tujabiko na olaba Musa wabazayo ewe nabi nalla jalla jukuzinga zinga kufira au naku naku lukumi wetu wabade nedi afebi la rindi tusawa la jalla jiralu akusasile fena Allahumma buli ali wanu lilla webaze Allah okuyita mu mwaka nakuyingiza mwaka mwaka okita kitono kwe teri kwebaza kukulu kusinga sadaka kwata mu nsawo nga webaza bobola bantu ne kibumba senga kirwadde bakijanja bila bina oba bitano ekyo bitano kyo bwayo kwata mu nsawo lilla ne niyeji nkwebaza Allah okunyuma zaako omwaka na nyingizo omupya ate Allah yagamba la inshakarutum la azidannakum tusaba Allah jalla jiralu kusadaka za fe okwebaza Allah okumala chovola abozaala omwana omulenzi yandigambe esome juzu ya Quran ne yagamba embuzi meka sada yandigambe sala la kabiri kwata kwebaza Allah enaku bisatu munka kwebaza Allah kwebaza Allah jalla jiralu bisada wansi banabali abayise abafashyanga bayita Palestine badde masiri bamujja mu luzzi be bamutwala e masiri kubanga bo bali ba masiri Yusufu ebyafaayo bingi abeera e masiri afuna obufuzi bwafuna obufuzi bwe bamuzuula ebyafaayo bingi ng'amaze okugamba hal alimutum mujjukira bimwakula muganda mu Yusufu ne muganda Bunyamin is antum jahilun awo wonna kasita tujja genda mu kuyunga Oluganda byonna tujja biraba
kati bwamala omugamba nga bamutegedde abagamba mugende wonna kyenjagala abagamba mugende be, mugende ne kanzu eno mugiteeke ku maaso ga kitange ya ati basira ajja kubeera ng'akola ki kubanga yali muzibe ekyokubiri muddeyo Palestine eka omwana mumuzudde ndi kabaka naye wa atuni bi ahalikum ajma'in abantu bonna abafamili buli aliko Buganda mubaleete zaali mu kintu tuli mu kintu bonna oyo Yusufu yayogera sura Yusufu wa atuni mugambe taata ne maama bakuŋŋaanye buli ssenga omwana w'omwana lwonna oluganda olutuliko lwonna bajje wano zaali mu kintu teryakatandika kuva dda era temuyomba lwakuba saagala bitema temuyomba omuntu waba ayina baleesi ab'omu kintu kye ne Yusufu bwatyo bwe yakola ki bannaye buli ofiisi erimba nyindo mpanvu era ffe abawalimu kati ate ebyo biraba byetwogera ate embege ebyo tabitwala kubanga akimanyi bajja kumpa ssente atwala birala omusajja akuli buli ebyo byenjogera ebyo embege tabitwala bijjamu omusajja nekyafayo kya Yusufu ssebo agamba nti bonnabe ebyo tabitwala okumanya bambega muli babi olwokuba bajja kumpa ssente ebyo naye kati ate olwo kyengenda okuvunula awo atajja kitaputa kati kyakitwala ayongeremu Yusufu kubanga kyongenda kireeta kati bw'olaba ng'omuntu ng'ayina waali ng'asembeza bafamire n'abantu be okukaaba kubeere kutono mukole ebirala ne Yusufu naye bw'ati kasitabubanga ba kubanga wali okuteeka obwafamire nga tasobola bwe bajja emasiri tebaddayo basakarra babeera kitegeeza bavuddeyo obuki obujajja bwabwe obujajja bwabwe buli luddawa Falestine Yusufu yabaleeta emasiri babeerawo ku mulembe gwa Yusufu Yusufu kabaka bukeera enkya ensi ya Masiri ba indigenous people baayo bannansi ba Masiri bennyini bakibuti bannanyini nsi omanyi buli nsi Allah yajiwa buli kitundu kati nga waneeno bannanyi kitundu kino Baganda they are the indigenous people era okuva edda nedda baali bakabejja ng'ono mu East Africa abantu abaali abagezi bali basajja Baganda era abazungu baasanga mu East Africa teri bakujjukujju bagezi kusinga Baganda lwakuba nti naata Baganda amagezi gaabwe bagezi wala ate ne bayitawo kwegamba bakis kati babeera ebbanga ddene nga be bakabejja nga be bakabejja ze sekkoko naye ekyengera nga bwomanyi Allah bwakyusakyusa Allah jalla jalaluhu ekintu n'akibajjamukko okutandikaawo mujenkaaga mu munaana olwakibajjamu olwatandika okola ebyogote eyo nkola ya Allah omanyi Abaganda Allah yabawa ebyengera bingi naye ate ku bimu obunafu bw'Abaganda bwe tulina twayitiriza nnyo obulangira okimanyi muna Abaganda tebaagala kukola okimanyi oba tokimanyi olulangira luno kugamba lwasukka tuli balangira era baagala yagala nnyo sendereza mangu mangu era nebagamba bintu byekifere halo owangudde boda boda nnya bwe njagala omulire wali olideyo omufera kkubiranga munyankole bonna baana baffe bakintu owangudde boda boda musanvu nyigabooti owangudde amanya gogaigano halo sente walu sente ezizobukadde mubiri oba obulabye ii sente ziwabye tosobola kulira mu lugwala nga kubiresa baana baffe amagezi gabasukka omusajja omuganda afuna emitwalo 20 ngaasobola okukola bizinesi n'agaana nafuna emitwalo 50 n'agula boodi ya ludo n'ateeka enabugabo ne babeeraawo babeera nabugabo ku ludo ku boodi ya ludo ku makya we bakeerera ku ludo ne banyumya paka kawungeezi abaana be bawummula kati nga be bawummula mu mpummula abantu baneene abalugwala abalamu mu noosi
abagishi abanyankole abana babwe babakwata nga bamudde obunye babeera kololo na muyenga ne babakwata ne babazaayo mu byalo balunde balime abaana b'abanyankole ababalugwala ba niye omwana w'omuganda bw'awumula amugulira jesi abeera kubuza nnyo abeera kubuki na geemu bali bali mu nte na kulima DSTV misana mpaka nchi kachokola kwa fetota kani tuongira muko kumani Allah yatuwa magezi manji na ye funeko yutukuma nebu obufere tebu kilizi wa magezi manji na ye obufere bususe aburuganda obufere buko zechi ba dine guanga ba indingina sipipo ba awo baganda lalu nenga po manyingabo ya chusa abakibuti ya chiba jamu kona chua kuyusu umpari sayi kaina wano ya chusa buwa waku mukaku wawo umurango na chua kumunubi ni wachuka chuka wawo boito jo na chuka chuka kumbustani emia akaga akuranga baba ya gade neba yusufu na wabu aliba guira bajabuzi ya chiba kwa samu kubange misiri tewali wabwe be palestine aga ya chiba kwa samu baba ya chiba samu yusufu bigera gira nye tetumanyo ba jina alimeka yusufu ya fuge meka kubanga antiba abu wafu ganga miaka chikubi tumanyo ba neno na yu zawala kuzazi anaye iyo liya jindo kare kare kwa yalina bine mama chovora ba kati chitegeza bana ba palestine bali wane masiri bali mbufuzi bukere ncha Allah damu ekintu akibajjako akizzayo mu bakibuti bananyinisi eyakwata yali Firauna eyakwata yali ani namwe laalla obolyawo yakwata yali ani kijambia bwe kiddamba nnyini nsi Firauna laanatullahi alayhi mu mbeera z'okufuga afuna amawulire nti nonno obufuzi buno bw'oliko bwe weeyagaliramu omwana agenda okulyawo agenda kuva mu baba mu Isirayiri baana ba Yakobo waliwo position ejja etali FDC Firauna bw'afuna amawulire yatandika okukuba baba mu Isirayiri okujula obattamu omuntu alwanise ekiragiro kya Allah kubanga amuru yali emaze okuyita nti omwana agenda okutwala obufuzi bwa Firauna agenda kuva mu baba mu Isirayiri baana ba Yakobo yatandika okubacyojjanya n'obbatta ebyo si byakaakati kuveeri buli gwe nalaba n'akakoviira akamyufu mujja kukajjotuka bira weyagala okuwona ekibuga yitamu weenakofiira kabbulu oba gurini akamyufu kaleke Firauna yababonyaabonya baba mu Isirayiri yabatta Allah jalla jalla atuma Musa alayhi salatu wassalam kubanga Firauna yabamulagula Firauna nalwanaga naye kiragiro kya Allah natandika okusala abaana abalenzi yabasala abalugo ne bamugamba ate kati abaana abalenzi boosala ani anatukolera emirimu era kyovula bannattaleha b'ebyafaayo bagamba kyovula ku mulembe gwa Firauna ku mulembe gwa Musa ogwa Firauna abalenzi bakendeera ila qiyami saa tebagenda kudda mu kusimba bakazi kubanga Firauna yatanya abaana b'obulenzi era buli yotuba abawala basinga obungi yabatta waliwo ekyafaayo ekimolose komisiya yakisomesa nabadde nkebera keba midaya wa nihaya yagamba olwo emyaka ena yatta busi nga buli lunaku atta abaana bataka wansi wa mitwalo musanvu ninga Allah amulaba kwa rushi bwe bakendeera abalogo bamugamba a mu mwaka ogw'ensobi ogwa odinamba mwe mugenda okujja n'atandika nga bayisawo omwaka gumu omulani batta niyo okumanya Allah wa amaanyi atenga kasitozaala akaana wadde amagye tegakuliiko kubanga omukazi bwe yazaala nga amagye weegali bakakebera bwe kaba kawala bakaleka kalenzi nga bakajja kwomoka
bobango kazali demonsiko nga teriya kulaba omukazi bobo tiddo katanga kalenzi katwali bakatte senga bakusanga kutoka sena ebakutte Allah jalla jio mama wa Musa abali mu nyombe bisane bimuluma na azala bwazala omwana mukaseera ko kutta abana abalenzi ayino kole kimu kubibiri imo kumutta obo kumutwa laba mutta webana amusanga na ye bagenda kutumani bamukoleki Allah gamba fa auhaina ila ummi Musa nibane Allah wa amani twasindiko mubake limamu wa Musa ana arudhihi jibuli ya jane mugamba Allah gambi omwana muyonse poti ne Allah yamanya nti mama wa Musa jakutia na ma option eyokubiri ana arudhihi fa idha khifti alayhi bwabati de fa alqihi fil yammi kala mukwate amusule mumazi akoleke kimu imma muyonse oba amusule mazi wala takhafi wala tahzan wala takhafi wala tahzan tewe totia tewe abikirira inna raddu ilayka tugena mukudiza waja'iluhu min al-musa mama musa akola ko chakubiri na kwato omwami woluna kuna mukasuka mumazi Allah yamugambe sikadiri dikire Allah nakulu agu ebi nakulu gugwi omwana lunakulu gule wangasuka mazi jama options imma muyonse totia nayo basecho fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna raddu ilayk wallahi raya mumuddiza kubanga omwana eba mutusa muli biwa firao nanga firao na hasi ya mugambi fe katumuyonse as abero mwana wa fe bamuletira ababayonsanga abagana ni wabaga ngolo omukazi omulana ya yonsa tumuhaya linge bagendo gamange mama muso okujjango mwana yonke be bwayonka ate bamusasula Allah tukiza kya mugamba inna raddu ilayka kijjamo ya mumuddiza ate wajaalidu kumina bursalim chiche nja gadda usagala genda wonyo Musa bwafuna obwannabbi Allah wanawalo istimbat Allah yatuma kubanga bantu bangi Firauna abali betaga okutegera la ilaha ne lwaki Musa yayangu wa mangu okubeera nga abeera nnyo kuba bamisira iri Firauna abate kubanga bali baganda be omusayi gwaddayo nina basibu ti message bali bagyetaga ne yabeera nnyo kuba bamisira iri kubanga ne yali basura baddu kubanga baganda be olabye omusayi tabadde tuli ne bakoddomi bange ku lwokubiri nga tulina masage twabaddemu ne bakoddomi bange ne mukyala wange tulina masage twabaddemu ababiri badde balina kyebagamba naffe tulina kyetugamba ku lwokubiri so kuva ssaawa nga emu kuva ssaawa nga 12 kitundu ne ganyooka haji nsereko mutumba ali mu ttaka abantu b'ekayumba tebakikkiriza naye nga kituufu abantu abaasaana ne Imamu Ismaili kalampenge ku akshiri ne bagenda baalabikira 12 kitundu nga tebakikkiriza naye nga kituufu tuli mu lugendo tutambula safari gitugenda mu yawala bwuliranga chance omwezi guno gulimu ebyafaayo bingi kisoka nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam afdalu siyami baada alfaridha okusiba okusinga okuba okwebbeeyi n'empeera ng'oggyeko okusiba kwa Ramadan siyamu shaharullahi muharram kwe kusiba mwezi gwa Allah gwa muharram lwaki nabi sallallahu alayhi wasallam yakina swati mwezi gwa Allah wamu nekyo nga nejenerezi ya Allah kira genkizo ya muharram kyovula mina salafi abasalafu abakulembera Muharram bwe yayingira nga olumu batandikira nga okusiba mpaka ngenda kuzo mwezi 2:15 bakomanga kunna kunjeru mulimo olunaku olwebbeeyi lugenda kubeera lwa mande olunaku lwa ashura olunaku lwa 10 siyamu yaumi ashura yenna nasiba ashura mukaffiratun siyamu yaumi ashura omuntu yenna yenna nasiba olunaku lwa ashura Allah jalla jalalu wa musoni wa sanata allati qablahu amazambi ga mwaka mulamba ebyono ono gwema bibi eraba nafu nafu batandika ku sande encha kubanga lwedi tuli mulamu ka gencha ku sande batandika lwachi kubanga lamma qadima alayhi sallama bil madina nabibu yatuke madina ya sanga ba yahudi ndaba azama yawm ashura
bagulumiza onaku era nga balusiiba n'abagamba kyekimukola ne bamugamba hadha yaumun swalih olunaku olwa bbeeyi najja llahu musa allah jalla jalalu yatassako nabbiwana nabbi musa lwe yazingazinga firauna n'amukasuka mu jahannam olunaku lwa ashura ne bagamba tulusiiba olw'okwebaza allah n'abagamba fe abasinga okumanya musa okusinga mu n'atandika oddusiba nabbi salama n'alagira ne basaba ne babikola ki naffe n'atulagira kulusiiba kati olw'okwagala okwawukana ku bayahudi yayogera ekigambo n'agamba la inbaqitu ila qabilin la asumanna attasi'a maa al ashar omwaka ogujja bwe gunansangawo insha allah nja kusiiba olunaku olw'omwenda n'olwekkumi okwawukana ku basajja bayahudi naye yafa nga tatuuseeyo kati kiri sunna okusiba olw'omwenda era abanafunafu batandika ku sande lwa mwenda lusiibwa olw'ekkumi ye ashura olwo lw'ensonga olwokubiri olw'ekkumi n'olumu nalwo lusiibwa kubanga batusibira kkumi olw'ekkumi n'olumu then olwokusatu kkumi nabbiri nalwo omuntu alusiibe olw'obulungi obuli mu kusiba kwa muharamu then olwokuna nnaku njeru kkumi nassatu olwokutaano kkumi na nnya olw'omukaaga kkumi na ttaano kitegeeza omunafunafu agenda kutandika ku sande awunzika lwa mukaaga oye munafu atalina imaani atandika sande awunzika lwa mukaaga abalina imaani batandikirawo ng'omwezi gwakatandika kubanga afdalu siyami bada lfaridha siyamu shahru llahi lharam kinene ab'ebitiibwa ebimu ku byafaayo ebyebbeeyi mu qurani kyekyafaayo kya nabbi musa ne firauna yali musajja wafujjo nnyo firauna allah jalla jalalu okumuzingazinga yali musajja mu surat al-arafi yeyogera ebigambo bingi yamwogerako nnyo mu arafu mu maida mu twaha mu yunusu mu shuara mu kasasi ne mu arafu allah jalla jalalu bw'amala okutuma owekitiibwa nabiyullahi musa alaihi salatu wassalaamu eri firauna la'anatullahi alaihi allah jalla jalaluhu nga bwe yagamba thumma ba'athna min ba'dihi musa biayatina ila firauna wa malaihi fazalamu biha fanzuru kaifa kana aqibatu lmufsidin waqala musa ya firaun inni rasulu min rabbi lalamin byonna byonna ebyo bitegerekeka haqiqun ala an la aqula ala llahi illa lhaq qad jitukum bibayinati min rabbikum faarsil maiya bani israil bampe ngeri n'abaana ba isirayiri bampe musa agamba firauna qala in kunta jita biayati fati biha in kunta min assadiqin faalqa aswahu faidha hiya thuubanu mubin wanazaa yadahu faidha hiya baida linnadhirin qala almalau min qaumi firaun inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum famadha ta'murun qalu awonna nebyenjagala okufunza banu isirayiri abaana ba isirayiri ekigambo kiri mukiyita israelites naye bamuyita isirayiru oyo bali bamuyita nabbi yaqubu agamu ku mannya ge yali ayitibwa isirayiru kati nabiyullahi yaqubu ye isirayiri abaana ba yaqubu yazaala abaana kumi na baneka mwalimu abalongoofu bannabbi yusufu ne mwalimu abayaayi era nakati babonyabonya ensi abayudaaya nabiyullahi yaqubu mutabani wa isihaqa mutabani wa ibrahimu ezaala abaana babiri
yazala Ismailu ni Ishaq. Nabiyullah Ibrahim musajja mu Palestine, mu Palestine bwe bujajjawe yaina mukyala wa manyiki dogo bali bayita Sara mukyala we era mukyala we naye mu Palestine bamu muwawe yali awangalira ne bakula ne bamale emyaka nga tebazaala kati agenda okukyala ke Masiri waliyo kabaka nga ayina enkola nga bwakulaba ne mukazi wa mukujjako Ibrahimu ngeri afa ebigenda n'alimbo n'omwannyinaze bwe yali adda e Masiri ne bamuwa omuwala omuto Hajara oyo mu Misiri era Hajara yazala Ismailu jukira baba ya Misiri jukira Ibrahimu kati akomyewo n'ebimula bimeka akomyewo n'ennamba emu namukadde Sara atanazaala n'omugole Hajara Hajara yasooka okuzaala n'azaala Ismailu bw'amala okuzaala olwazze Palestine bw'amala okuzaala Allah jalla jalalu wamulagira kwata Hajara ne Ismailu obatwale Makka mu ddungu ewatali kantu konna bakwate batwale n'abakwata n'abatwana bateeka mu ddungu ewatali kantu wonna waliwo ekyokuyiga bw'abateeka mu ddungu n'addayo eri mukyala w'ennamba emu olina kyoyize abantu bangi bwewasa omukyala omugole toyagala kumanya eri omukyala namukaddewo era n'omugole ate era nene kamala kazala y'abaana babiri akagole kimu ibiri mwebana mwebasaalu kusewekya wekyandira otya ku baana abakulu okimanyi nti n'abasajja bangi bwe bakutudde mu ŋŋanda z'abaana baabwe ky'ova olaba nabagamba oba yagala okwasa omukazi asukka ku omu obusobozi bulina kuba ba mirundi egi obusobozi obusooka musuwa ekyo tukimanyi okuguteekeddwa ku baabwe omusuwa nga kkiriya si kwetantala katugambe ogenda Masaka ovudde e Kampala okwata Masaka roodi kale katugambe osimbukidde Natete totuuka na Busega aa ebyokuwasa namba bbiri bireke n'abo bani abamugende bagaana n'okuwasa avudde Natete n'okoma e Busega ayayaya mwabagende Embalala okomye Busega woviiriddemu kati omusuwa ogubanga weeguli ekyokubiri okubalabirira kati ate kino kinene byonna osobola okubanga olina ekyokusatu oteekeddwa okuba n'omutwe nga mugumu ng'oli mugezi nnyo omuntu ng'olina omutwe ogubootaboota teweetantala gatta ku mukazi beera n'omukazi ogwo kubanga si bangu balaba edduka buli omu asika zawuwe wasiza omwana w'abandi mbwate omugamba omanyi kakati omanyi omukyala nnamba emu mukambwe nnyo kakati mbadde nsaba ewonzijenga misana mwana wani gwomanyira bwoti kasi kyotandika ebyo eri omugole gwe tonatuuka kuwasa wange ojenga misana omanyi kakati anti ewooli ajja kukitegeera tonnatuuka akubidde essimu bwe nveewo omugole omukazi oli mukambwe osangala akusumbuwe tonkubira bambi ayinza okuba afunye obuzibu katugambe waliwo ekimukutali mu ddwaliro akubye oli wonna ayina byagamba insha Allah la ilaha illallah Allah akbar kati omukazi akanyakuga takibira zoleta insha Allah Allahu akbar. Allah kirize. Owuna bungi olinga jjembe. Gwe oba tusobola kwogera na mukazi w'omulala. Inshallah tujja kuddamu. Kati bagamba kiki? Omutwe gulina okuba nga mungi nnyo. Omukazi ono gw'owasizza aleme kujja ku baana bo baasooka. Kubanga ogenda kuba okutudde oluganda bonna baana bo. We weekantano wasse omukazi omugole kitegeeza afuuse kyekimu ne mukazi gwaga n'emyaka 20 era bw'ofa bonna bafuna ssumunu
lwaki bafuna thumun liadami wujudi faru'ul warith, I mean liwujudi faru'ul warith kubanga waliwo mwana woba wabadde tozadde mwana badda ku rubu'u kubanga tewali mwana bonna kyekimu. Olaba Ibrahimu waddayo erinna mukazi e Palestine mama wa Hajara, I mean Sara alayhi salam, kati Sara oluvannyuma naye Allah n'amuwa Ishaqa. Ishaqa yazaala nabbi Yaqubu. Nabbi Yaqubu agamu kumanya ge balimuyita Isiraeli yavaamu kyovula bamuyita abaana ekkumi n'ababiri byebika ekkumi n'ebimeka bonna abaana baakola omulimu munene aweewaava abaana abayaaya ababonyaabonya Yusufu bwe kiba nga baayagala kutta muganda waabwe ne bakola olukujjukujju lwaki tebatubonyebonye eno kyovula bimu ku bitonde ebizibu ebayudaaya bye bikyasinze obuzibu abayahudi Allah kakati mu mbeera eno jjukira obujajja bwabwe bapalestayini bwe bujajja bwabwe kitegedde ani abaleeta emisiri Yusufu yabaleetebwa nabbi Yusufu yabaleetebwa abaleeta atya emisiri baganda ba Yusufu bamusuula mu luzzi mu kinnya kubanga jjukira bapalestayini فجاءت سيارة فأرسلوا واردهم فأدلى دلوه اكيد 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 اكي